gonna. Hallelujah. Tugenda kubuulira enjiri byonna ebikola Mukama abituwadde. Abayimbi ab'amaanyi, thank you Tendo, thank you Peace, thank you all of you, God bless you. Abazinyi bwe bali kadde omuzinyi omu yafunye visa kibi nnyo kirungi banya naye baba tujja musubwa. Okay, hey, God is good. Mnyazaale naye akubye amazina leero. Very good. But that's why we love our God. Ova ku muntu abadde omulwadde gwe baakuleetera muzadde wajja musanga jamulaba. Hallelujah. We have a miracle working God. God is a miracle working God. Hallelujah. Okay. Twagala genda mu maaso mikwano gyange. Kati contradiction gye tugenda okugendako egenda kubaamuko okusomesa olw'ensonga nti abasomesa ba Seventh Day bazze bagisomesa ne baŋŋamba nti tensi nagigwa nayogera ku tensi eriwo ng'ate ebibi Sitaani ajja byetikka luvannyuma nnyo. Kale tugenda kidisikasingira awo nga we bakirowooza oba nga Ellen G. White bwe bagamba bwe yakyogera. Tugenda kidisikasingira awo. Olunaku lw'eggulo twabagambye omuntu yenna tabanyagangako okukkiriza kwammwe oba ekyomuwendo kyammwe kye mwafuna okuyita mu bifirosofo. Projekita gitereezo giteeko yabadde nga teri mu kapande kali. Then kamera maybe ebesimbirayo. And I don't know that capacitor whose business is that you have to tear it out. The way you respect it. Hallelujah. Praise the Lord. Ababulizi b'enjiri tulina omubulizi w'enjiri wano mu nnyumba ow'amaanyi ajja tubuuzaako olulala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mubulizi w'enjiri Kaita is a very strong evangelist. Ate olwaleero tukyazizeera omubulizi w'enjiri Morris Katende. Tusanyuse nnyo olwaleero okukyaza Morris Katende n'atubuulira ebintu bingi nnyo. Etwogera ebintu bingi nnyo etuwulira nkwataganye ennyo ne Katende mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katende Morris, era ndowooza ku Friday tujja kuba ne famire ye wano mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katende is now going to become one of the family member of this ministry. So enjiri tujja gibuulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katende is the most followed evangelist among the street preachers ababuulira ku nguudo bibuga in Uganda. So sajja wamaanyi nnyo. Actually nange ndi omu ku bafollowers be. Nyumirwa nnyo family aweereza ne mukazi we. Bwe bateesa nti tubaziniremu ne babaziniramu. Bwe bateesa nti tubayimbiremu ne babayimbiramu awo akayimba. They are such a wonderful couple. Na Mukama atukozese gye bali mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Twogera ku Advent nga si mu ngeri ya kugeya naye be twasoose okuyamba, be twagala okuyamba. So siga nti kwogerako ayogera ku gundi ku ddiini yaffe, kuno si kwogerako. Era abantu abagamba lwaki oyogera ku ddiini yaffe? Oba okikutte bubi, nze soogerako bwogezi. Nze ndi ku serious business ya Katonda mu ngeri eri okukyusiza ddala odduke mu Advent obuveemu. Ng'abalala abasinga bwe batandise okukola, ndi mu kubagirawo bisenge. Ngenda njuzaayuza obisenge nga mbiteeka wansi ku ttaka, mwe abasigadde musobole okutambula nga muvaayo. Kubanga bunotisi babukola, Abadventi bakola bwe bati, balina olufirosoofu. Emistake babanga abagikkiriza kakati ne bagyewandiikako wansi ne bagirisikasinga. Naye byonna ffe tebitulya kubanga mistake yonna gy'oba onnyonnyodde era sitira okunyonnyolwako mba nnyina okukebera. Kakati ku nsonga gye tugenda ku contradiction number 28
who bears our sins, ani yeetikka alina ebibi byaffe. Kati bo bagamba eyo tensi nakozesa nfu, tugenda gikkiriza nga bwe bagyagala oba ng'ekitabo reference gye bampadde ng'egamba bajja kubyetikka. Leero Yesu yeetisse ebibi byaffe naye ajja kuwaamu ne sitaani. Ne sitaani yeetikkemu nga baddaawo jogoli mama agambye akalya emanju tukalye. Kakati nga Yesu bwe yeetikkula bw'atikka sitaani. Sitaani kati ku luno Yesu ye amuweemu. Ate olunaku lw'eggulo twalabye contradiction number 7 ng'eraga nga ebibi byaffe biri mu ggulu. Ddayo ku number 27 kwe tuba tutandikira. Contradiction number 27. Okay. 27 agamba our confessed sin is transferred to the heavenly sanctuary by the blood of Jesus. Ellen G. White ekyo mu katabo ke kakiddamu kagamba yes, as the sins of the people were anciently transferred in figure to the earthly sanctuary by the blood of the sin offering, so our sins are in fact transferred to the heavenly sanctuary by the blood of Christ. Nabadde n'omuvunuzi wange, he must be sleeping. Yes, a sleepy guy, so sleepy. Okay. Mu Luganda kigamba wakansa omuzindala vunule. Okay, vunule. As the sins of the people were anciently transferred in figure ng'ebibi by'abantu bwe byakyusibwa edda mu nnamba to the earthly asimu number figuratively mu kifaananyi to the earthly sanctuary by the blood of the sin offering mu yeekaalu ey'oku nsi kuyita mu musaayi gwa saddaaka. So our sins are in fact transferred to heavenly sanctuary by the blood of Christ. N'olw'ensonga ebibi byaffe byakyusibwa nga bizzibwa nga bitwalibwa mu yeekaalu ey'omu ggulu okuyita mu musaayi gwa Kristo. Ebyo biri mu katabo ke bayita The Great Controversy, page 266, edition eya1886. Ayongera n'atugamba era mu edition endala era ya Great Controversy, page ey'ebinamu edition eya 1911, Ellen G. White ayongera n'atugamba nti as anciently the sins of the people were by faith placed upon the sin offering and through its blood. Kinga edda ebibi eby'abantu okuyita mu kukkiriza we byateekebwa ku yeekaalu ku saddaaka ey'ebibi okuyita mu musaayi. Transferred in figure to the earthly sanctuary, so in the new covenant the sins of the repentant mu kifaananyi byakyusibwa mu yeekaalu ey'oku nsi. Olw'ensonga eyo mu ndagaano empya ebibi by'abeenenyi are by faith placed upon Christ okuyita mu kukkiriza biteekebwa ku Kristo and transferred in fact to the heavenly sanctuary. Ne bikyusibwa ne bizzibwa mu yeekaalu ey'omu ggulu. Mu kitabo ekyo kye bayita The Great Controversy, page 420, eno edition endala temugala repetition wabula edition endala ey'olukumi. Bayibuli si bwetyo bwegamba. Twasomye olunaku lw'eggulo nga Bayibuli yetugamba omusaayi gwa Yesu gutunaaza ebibi. Kibanga nga ekko ly'omu kiyigo tebali transferringa naye balinaabako ne liggwa. Oli tayinza kugamba nti ekko lye wanaabye ate walisanze ku piro, nti ekko lye wanaabye ate lyagenze mu kanzu ku mikolo. Eyo enkola si nfu. It is unphilosophical, diabolical, it is out of lack of reasoning, it is a mistake in reasoning. Tesobola kuyimirira ate n'ebyawandiikibwa teyimirira kubanga Bayibuli teyogerangako bwetyo. Yo Bayibuli egamba nti mu Yokaana ekisooka 1:7
era n'ennyiriri nnyingi nyaawo ze tuyinza okulaba eziraga nti ebibi byaffe bitugibwako. Okuggyako ebibi tebabiggyako ng'asalako enviiri, wabula ekigambo kiba nti we are exonerated, we get exonerated. Okay, agambye atya mu Yokaana ekisooka 1:7 agambye, nja kufuna n'omusomi w'Oluganda kubanga bw'ensoma bw'omu ddoboozi lye limu tebaawula bayibuli, nange bayibuli z'okuloza ne bayibuli yakambuwadde otyo. Okutegeezebwa kw'okukkiriza kwammwe, okugezebwa kw'okukkiriza kwammwe okusinga omuwendo ezaabu eggwaawo, newankubadde ng'egezebwa mu muliro, kulyoke kulabike okuleeta ettendo n'ekitiibwa. Nakuwadde kifu. Should we get somebody who is awake? We said First John. Yokaana ekisooka essula emu olunyiriri lwa 7. Naye bwe tutambulira mu musana nga ye bw'ali mu musana, tussa kimu ffekka na ffekka, n'omusaayi gwa Yesu omwana we gutunaazaako ekibi kyonna. Kati omusaayi gwa Yesu gutunaazaako, tegukikuŋŋaanya kukyetikka mbu agende nakyo ewa kitaawe akirageyo. Tekiri bwe kityo, era tewaliwo bayibuli lunyiriri lwonna lusobola kakasa nsonga eyo nti ebibi ate bw'amala obituggyako ate n'abyetikka ng'ebiri mu solid form. Naye kino kiringa nga kwejjeerezebwa, we get exonerated, nga bwe bakuggyako omusango. Kiringa nga president constitution yomuwa olukusa okwexercisinga obuyinza bwe okusonyiwa ebibi, okusonyiwa omuzibu omusango yenna. Kaakati tetwagala mukitwale mu literal sense, erowooza nti bwe bakusonyiwa nti president bwakusonyiwa, when the president exercises his prerogative of mercy, with his prerogative council of mercy, n'aja exercisinga n'akusonyiwa obutemu, mbw ate olwo aba abutisse baana be tyoba agenze n'obutemu ewaka. Saagala mbirabe nga kibokisi. We are talking about abstracts, ebintu ebitakwatibwako. Bwe bakusonyiwa baba bakusonyiye. Bw'osonyiwa omwana wo ate tewabaawo ekyo ekibi kye yakoze gy'onoonye okitereke mukintwalire mu kayumba k'enkoko, eyo endowooza ya mubiri nnyo, okulowooza mbu Yesu bwe yeetisse ebibi. Okubyetikka n'ekigambo kye tukozesa kulinganga kusasulira mutango. Sitole y'ebintu bino tevaawo mu kkubo, kubanga gwe bw'oba kusanga obusanzi mu kkubo ne bakunnyonnyola ebintu ebyo byangu okukkiriza. Ne sitole nnyangu nnyo nti Yesu ayina be yeeyimirira mu kye bayita remarkable covenant, mu ndagaano gye yakola ne Ibulayimu. Ibulayimu gye yali akoze, ayasizzaamu ebisolo ne babibamba. Bwe bamala okubibamba ne wabaawo ekyayita wakati mu bisolo, eyayita wakati mu bisolo enzikiza ekutte zigizigi, n'ayitamu etooki eyayitamu. Kaakati abaakola endagaano Ibulayimu si ye yayitamu, naye tooki yayingirawo nene eyali ekutte enzikiza, ekikome ekyali kikutte oyo, ekikoomi ekyo ekyali kikutte eky'omuliro n'ettabaaza ebyayitamu. Be baakola endagaano ku lw'abantu. Ibulayimu otulo ne tumukwata, ye teyakola. Kaakati Yesu olw'okuba yimirirawo ku lw'abantu, kale bwe kityo kyamugwanira okuttibwa. Nga ssaddaaka era ziri bwe zaabangawo, bakabona ebiweebwayo omusaayi bwe gwamalanga okuggibwawo, omusaayi bwe gwamalanga okuggibwamu mu bisolo ebyo, ate ebibi tebiina walala bwe baabiterekanga, tewaliwo ate ensonda bwe baabiterekanga. Era ng'ebisolo biri bwe byaggibwangamu omusaayi ne guba nga gutangiridde ebibi by'abantu, ne Kristo yajja n'abeera once and for all sacrifice, ne yeewaayo ng'omutango okumalawo byonna. Bayibuli kyeva eyogera mu Bebulaniya essula y'ekkumi, Bebulaniya essula y'ekkumi olunyiriri ndooza ne tuva ku lwakutaano. N'agamba atya? Agamba bw'ati, olunyiriri olwokutaano, ng'ajja mu nsi kyava ayogera nti saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala. Saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala. Naye wanteekerateekera omubiri. Tewasiima ebyokebwa ebiramba n'ebiweebwayo olw'ebibi. Ebiramba
n'ebirala ebitemeddwatemeddwamu byonna tewabisiima. Ne ndyoka njogera nti laba nzize mu muzingo gw'ekitabo ekyampandiikwako okukola by'oyagala ayi Katonda. Okukola by'oyagala ayi Katonda. Kati nga saddaaka yokka egenda okukkirizibwa ye ya Mukama waffe, najja okukomya buli saddaaka yonna eyakolebwanga, era ebisolo biri byonna ebyaggyibwangamu omusaayi byali bikiikiridde Mukama waffe Yesu Kristo, kusinziira mu Bebulaniya essula 13 layiri bw'ova ku 11. Agamba bw'ati, kubanga ebisolo biri ebitwalibwamu omusaayi gwabyo kabona asinga obukulu mu kifo ekitukuvu olw'ekibi, emibiri gyabyo egyokerwa ebweru mu emibiri gyabyo gyokerwa ebweru wa lusiisira. Era ne Yesu kyeyava abonaabonera ebweru wa wankaaki alyoka atukuza abantu n'omusaayi gwe ye. Otyo 13. Kale tufulume okugenda gy'ali ebweru w'olusiisira nga twetisse ekivume kye. Very good. Kaakati reproach, ekivume. Yesu yeetika ebibi ku by'abantu, ffe twetika ekivume kye leero. Bayibuli, okusinziza ku Bayibuli bweyogera. Akati tulina akantu ke twagala tukwataganye n'Abadiventi, kubanga eyabadde asomesa ebintu ebyo yabadde emphatic ng'alagira ddala nti ffe tetulina budde. Bwe batulaba nga tuzina balaba nti tulina budde busobola kusoma kitabo ky'Abaleevi. Bwe batulaba nga tubuulira enjiri ku kkubo ng'abaana bakimya abantu abalokoka, balabira ddala abantu abatasobola kusoma Bayibuli. Era ng'asomesa mu lyaga nti amanye ekyo kye bayita azaziiro, ng'awulira ng'ayogedde ekintu eky'ebbeeyi. Mukama alina ennyamba gy'annyambyemu. Omuntu ayogera ng'apoozinga, nga naye kyayogerako gwe kyekintu kya bulijjo ky'osiiba osoma, naye ng'owulira wa bbeeyi nnyo. Olwaleero tukyaziddwa wano abantu erinnya eddiini mpya nnyo. Eddiini eno mpya nnyo, era eno eddiini bwe neefuna bannayuganda abawera 30, nja kakasa nti lino eggwanga Katonda yalivaamu n'aliwayo eri obutategeera. Kubanga omusamizi ayinza okunnyonnyola ebitegeerekeka okusinga eddiini eno. Eddiini eno bagiyita ki? Kinchonji. Kati eddiini eyo ya kinchonji. Bakinjaji bano be bantu boyinza okuwa essaawa 3 ne boogera nti onategeera kye bagamba, naye nga bali simaati. Kati jjukira abantu bayingira maddiini ebintu ebyenjawulo, just bayinza okugulira essuuti n'okyusa eddiini, bakuwa omulimu n'okyusa eddiini, bakwata n'omukazi n'okyusa eddiini. Haji, waliwo Haji alina abaana be yazaala ebyana biwala, gwakwata ne muwala we gwasiramula n'addamu n'abisindika mutambule. Okitokota omala okitokota kiwala kye akusiramule, kati naye akwasizaawo abaddu ba Allah. Akati buli omu ayina bw'ayingira eddiini. Kati bano bakinjonji, omukoleya n'akuteekako ku butategeera obwenkaniddaawo, gw'ogende nga weyita erinnya ly'omukoleya muli baki bakinjonji. Mbuye nabbi Katonda gweyogerako asembayo biki sitole ziri awo. Gundi COVID eyatta abakoleya. Abakoleya abaafa COVID 30% bali bakinjonji mu Korea yonna, oba 35% gye bagamba all over Korea, percentage esinga obunene yalimu eyo kyaki emu. Ekyo tewali, ne batuuka n'omusaako omusango ne bamukwata olw'obutagobera COVID rules. Naye sebeera bannayuganda naye bannange, Mukama nunula eggwanga lino n'otuwaayo n'eri abantu abataliimu wadde akamunyeenya, batambuza obuvubuka obuto obunyirira bwambaza obusuuti bulinganga abanankani abajjwa bagenda okufulumya olumbe, babutambuza eŋŋenda empanvu, bugenda bunnyonnyola bambi obuvubuka mbu bwogera mu Luzungu. Bumanyi Oluzungu lwakwatayo wano mu Uganda. Mu Luzungu ensi emanyi temuba kuwemula. Mu Luzungu lutukuvu. Kakati buli aleeta ekintu nga kifu nga kiri mu Luzungu bawulira kituufu. Kimala batabukako ne badda mu Luganda. Otyo kimala batabukako ne badda mu Luganda.
kale bayibuli egaye kale tufulume okugenda gyali ebweru w'olusiisira kakali tuzzeeyo wali tuddayo wetuva contradiction eyo ebibi nti biri mu ggulu kakati webibanga ono agenda bitika nga contradiction number 28 kyenjagala okwogerako nga yesu agenda kubitika sitaani aba alina okugenda mu ggulu bwe kitaba ekyo yesu alina okubiyolayo akomewo nabyo ate bw'akomawo nabyo tulinamu bawala ebibi byo biyinza okuddira therefore sitaani alina kubeerawo ng'ateze omutwe bayibuli ebyo byonna tebyogerangako bayibuli egamba okulabika kwe alitta sitaani n'omukka gw'omukamwa ke agenda kukwatibwa asuulibwe mu bunnya naye n'ensolo gy'ali bakozesa gy'agenda okutta n'omukka gw'akamwa ke n'olwekyo ebyo bye mugamba ebyo byonna tebisobola kukkirizika muntu alowooza ng'onokkiriza ebintu by'abantu bano oyina okuggalawo omutima n'oba nga okkiriza bukkiriza n'okkirizaako bumyuziki bwokka kubanga ennyimba z'amaloboozi ensi yazibalekera bazibalekera kaakati kwaya buli weeyimba abalina ekitone ekyo eky'okuyimba nga bakitwala omwo mu kyaki era bangi ababulimu nga si lwaki kyonna nga si lwakuba nti balina kye bamanyi si lwakuba nti balina kye bategeera bo bagamba kimu zonna ddiini ekintu ne kimaliraawo naye olina akuwa peegi 422 peegi 485 peegi 486 era gwe n'owakana kakati contradiction yena egamba ani alina ebibi byaffe ani abyetisse kati mujjukire nga omukazi ono yatambulanga ne guiding angel yabanga ne malayika gwatambula naye physically era n'ayolesebwanga ebirooto ebingi ennyo n'okulabisibwa n'alabiribwa visions 2,000 ezeyalaba ebyo bye yalootanga kaakati agamba bw'ati it was seen also that while the sin offering pointed at Christ as a sacrifice and the high priest represented Christ as a mediator, the scapegoat typified Satan, the author of sin, upon whom the sins of the truly repentant will finally be placed. So Christ will place all these sins upon Satan. So Satan will at last suffer the full penalty of sin. Ogwo omusalaba nno gwandikomawo olwono bagenda okugoberera sitaani ebyo biri mu great controversy peegi 422 peegi 485 peegi 486 vunula agambye nti it was seen also that era kyalabibwa nti that while the sin offering pointed at Christ as a sacrifice nti nga ekibi esaddaaka ey'ebibi bwe yali nga ategeeza Kristo and the high priest represented Christ as a mediator era ne kabona asinga obukulu bwe yali nti naye ategeeza Kristo nga omutabaganya the scapegoat typified Satan kati n'olw'ensonga eyo embuzi eno gye baasindikanga nga bamaze okugiteeka yategeeza nga Sitaani omukozi w'ekibi omutandisi w'ekibi upon whom the sins of the true repentant will finally be placed era nga mbukwoyo abeenenyi bonna ebibi byabwe bigenda kuteekebwa ku ye so Christ will place all these sins upon Satan n'olw'ensonga ebibi bino byonna Kristo agenda kubiteeka ku Sitaani so Satan will at last suffer the full penalty of sin n'olw'ensonga eyo Sitaani oluvannyuma ku nkomerero agenda kubonaabonera ddala afune ekibonerezo eky'ebibi byonna bayibuli tegamba bw'etyo The Bible doesn't say wadde mwagezezzaako okufuba okunnyonnyola ne mugamba nti ku nkomerero nti Yesu tasemba nakyo abikwata yabiwe Sitaani naye mu Peetero ekisooka bayibuli erina kyetugambako awo 2:24 Peetero ekisooka 2:24 agamba bw'ati eyeetikka yennyini ebibi byaffe mu mubiri gwe ku muti ffe nga tumaze okufa ku mubiri ku bibi tulyoke tubeere nga abalamu eri obutuukirivu okukubibwa kw'oyo kwe kwabawonya byaggweera ku musaalaba emiga egyamukuba
gye gyatuwonya ebintu kwe byaggwera ku musaalaba. Mu luzungu agambye personal carried our sins. Kati bo bigambo kale bawulira ddala ng'abibebye. He carried our sins in his body on the cross, willingly offering himself on it as an altar of sacrifice, so that we might die to sin, becoming immune from the penalty and power of sin. Yes. And live for righteousness. And live for righteousness. For by his wounds you who believe have been healed. By his wounds we were healed. Olwaleero Yesu talina biwundu. Ebibi teyabyetika. Kubanga gwe bw'omugamba nti ate n'oyogera nti Yesu baatwalayo saddaaka mu 1844 ng'atwalayo saddaaka, yali atwala bibi oba yali atwala saddaaka? Kubanga ekyo kiba kitegeeza eno yali akwataganye n'ebibi byaffe ate ng'agenda ne saddaaka. Bw'aba ebibi yagenda nabyo, ekyo kiba kitegeeza eggulu terikyali ttukuvu. Ekibi kiba kyamala okusiteejinga eri mu ggulu, kubanga Yesu eggulu ekyaliko bya Sitaani yamala kukola bibi. Bwe bamala okumugobayo mu ggulu nakka kuno ku duniya, ate tebalina bwe bayoola kakikyawe emiziina gy'abadde atutaddeko, ate ne bagizaayo mu ggulu. Mbu olwo balinde olunaku lwe banaabiyoolayo ate babireete. Oyo kasasiro tasobola kgenda mu ggulu, tekisoboka busobosi. Akati eyabadde annyonnyola yagaye nti embuzi eri Azaziru je musumba tayagala kubisoma naye ate abitegera yeebuzabuza bwe yagambye. Kaakati ekituufu kiri nti tugeraageranye embuzi zaalinga 2. Baaleetanga embuzi 2 ne bakuba akalulu. Bwe baakubanga akalulu akamu ng'embuzi gye kagwako ya Katonda, akalulu akalala embuzi gye kagwako ng'etwalibwa mu kubula. Naye ng'eno gye bagenda okusaddaaka gye bakubiddeko akalulu bagisaddaakira mu wema ne bagiteeka ku kyoto egenda okuvaamu evvumbe. Ati eno gye bagadde ku kyoto bakabona gye bajjangamu omusaayi ne bagenda okumansira okutukuza sayidi eri. Kati ate eno embuzi endala esigaddewo era nayo bagyogererako bibi. Embuzi zino bazireetanga concurrently nga tewasookawo emu, endala lijja n'etikkamu ginnaayo nga bulimu bagyogerako bibi byayo. Simanyi omuzindalo guno bagukyayogera nga bagyogererako bibi byayo. Eno bagyogererako bibi ne bagitwala ne bagisala omusaayi gwayo ne bamansirako, ne bagenda ne bamansirako ne mu kyoto. Eyo neesalibwa bwetyo era ne bakwata ebitundu byayo ne babifulumya ebweru wa wankaaki ne babitwala ne babyokya. Kati ne wabaawo n'embuzi endala yo yagendanga yafulumangayo nga nnamu. Embuzi eno ne bagiwa gayidi n'agitwala mu kubula konkalentire eri ebibi byefiiridde byayo bagitisse byayo n'eno bagitisse birala nga byonna bibi, nga byonna bibi bye bagitisse. Kaakati bassebo ne bannyabo muleme kutulimba nti omu ye yali Sitaani omulala nga ye Yesu, nga bonna bakolaawo kuwema, ng'era bonna basomba bibi. Kaakati ani ate aleeta ebibi? Kubanga yo Bayibuli egamba zisanze ensi, kubanga aloopa baganda baffe emisana n'ekiro asuuliddwa. Bayibuli neeyogera mu Zakariya 3 nti awo ne zireeta Yosuwa kabona omukulu n'ayimirira mu maaso ga Katonda. Mbu kati ne wabaawo Lusifa n'ajja okumulumiriza ekibi. Ye teyeetikangako bibi, ng'ekimutambuza Sitaani omuyita musiru nnyo. Yateekaawo omutwe batike mbu y'embuzi eri. Embuzi yagendanga mu kubula awatali bantu. Kyekifulumya Yesu Kristo mu bbanga, kyekimufulumya ebweru mu wankaaki, kyekimufulumyayo. Yesu yakola ebintu 2. 1 yakolanga saddaaka. 2
n'akolanga akola remission ey'okutunaazaako ekibi. Obwo obulamu obw'emirundi ebiri bwe bwali bukiikiridde embuzi ebbiri, kubanga ate bwe kinatuuka ku mayuba abiri, ono nga tukitegeeza waliwo sitaani ow'akanyonyi, kubanga abamu batwalanga obuyuba bubiri. Then era nabbi ono yalina otunnyonnyola ti ate awo Yesu ng'afuuseemu akanyonyi oba n'akanyonyi kakiikiridde ye ne bukamukuukulu bukamukuukulu bubiri. Ebyo jja bisanga mu kitabo ky'Abaleevi essula ye 14. Baleevi 14 ayogera bukamukuukulu, Baleevi 16 ayogera ku mbuzi 2, ayogera ku sseddume z'ente 2 nga baleeta 2 ne bakuba akalulu, olwokutaano awo anaatwalanga ku kibiina ky'abaana ba Isirayiri embuzi ennume 2 okuba ekiweebwayo olw'ekibi, n'endiga ennume emu okuba ekiweebwayo ekyokebwa. Awo Alooni anaayanjulanga ente ennume ey'ekiweebwayo olw'ekibi eyiye ku bubwe, ne yeetangirira ye n'ennyumba ye. Awo anaatwalanga embuzi zombi n'aziteeka mu maaso ga Mukama ku mulyango gw'eweema ey'okusisinkaniramu. Kaakati wuliriza, kaakati Alooni kabona akonda kukinga mbuzi zino 2. Buli wogamba sitaani, embuzi emu yali ekiikiridde sitaani mu kwetika ebibi, ng'emu ekiikiridde Yesu, nga kabona yazikonda kitinga nga yazoogererako. Ekyo kiba kitegeeza buli kabona aba asaavinga abantu babiri, ng'asaavinga Yesu Kristo, ng'asaavinga ne sitaani, nga yabagabanya gwe twalako bino genda, n'afuna ne gayidi. Embuzi eno yabanga ne gayidi. Ekyo kiba kitegeeza sitaani alina gayidi amutwala. Ate kiba kitegeeza olw'okuba babijikkirangawo ebyo ebibi, ekyo kiba kitegeeza nti si bya maaso nga biwedde, kubanga singa embuzi eri eyayingiranga mu wema ye yavangayo n'ebyayo ne bagikomezaawo eno yagendanga mu kubula ne bagitikka ebibi ebyo, twandikkiriza analoje gye mwagala okuleeta ne tugaa nti Yesu alina wabikuŋŋanyiriza, ajja bitikka sitaani. Kati sitaani talina, olwo Yesu kati yalina endowooza eyo ebalowoozesa nti kati Yesu bw'aba yalina ebibi byaffe ng'ajja bitikka sitaani. Ekyo kiba kitegeeza leero sitaani talina kibi. Embuzi, sitole y'embuzi tolina nakyo oyinza gigambako. Gendako ku lunyiriri olwa 5 mu mmeka 14:55 14 ove kwa 5 mpaka kwa 5:3 agamba bw'ati, n'addira omuti omwerezi n'ezzoobu n'olugoye olumyufu n'ennyonyi ennamu, n'abinnyika mu musaayi gw'ennyonyi ettiddwa, ne mu mazzi ago agakulukuta, n'amansira ku nnyumba emirundi 7. Era anaalongoosanga ennyumba n'omusaayi ogw'ennyonyi n'amazzi ago agakulukuta n'ennyonyi ennamu n'omuti omwerezi n'ezzoobu n'olugoye olumyufu. Naye anaateeranga ennyonyi ennamu mu ttale mu bbanga okuva mu kibuga, bw'atyo bw'anaatangiriranga ennyumba, awo eneebanga nnongoofu. Kaakati tuli ku bunyonyi, naga lino linaabanga tteeka. But he shall let the live bird go free outside the city into the open field. So he shall make atonement for the house and it will be clean. Kakati ekyo oba onookinnyonnyola otya? Naye wali Bebulani yagambye ebyo byonna ebisolo byonna byonna byali bikiikiridde Kristo, nti ate okufuluma ate okubifulumya ne kigenda era byali bikiikiridde Kristo. Lwaki? Nti nga Kristo bw'atyo bwe yattibwa n'afulumizibwa ebweru wa wankaaki, n'alemwa okuttirwa munda mu Yerusaalemi mu kibuga, yafulumizibwa n'atwalibwa ebweru wa wankaaki. Stiru embuzi zombi zaali zikiikiridde ye, nga patili bakulaga he will suffer from inside, bagenda mukubira munda mu Yerusaalemi, ate bamale bamufulumya ebweru wa wankaaki. Ye Bebulani ye eri 13 gye twagambye gye twasomye okuva olunyiriro lwa 13, nti naye bw'atyo bwe yafulumizibwa ebweru.
kale tufulume okugenda gyali ebweru w'olusiisira nga twetisse ekivume kye. Olw'ekkumi n'ebbiri era Yesu kyeyava abonaabonera ebweru wa wankaaki. Nti era ne Yesu ate kyeyava abonaabonera ebweru wa wankaaki. Alyoke atukuze abantu n'omusaayi gwe ye. Kaakati waliwo saddaaka yaweebwangayo munda, ate kati munda ng'akolanga sacrifice. Munda embuzi eno gye basacrificinganga okulongoosa wema, okulongoosa. Naye ate era embuzi eyafulumanga noono kye kimufulumya ebweru wa wankaaki. Agenda aboneebone ng'eri embuzi ataliiko, yatambulanga agamba omwana w'omuntu talina wateeka luba. N'abatu ne bamugeraageranya nga Merikizaddeeki atalina kitaawe wadde nnyina, ng'atambula bw'atyo, nga yatuuka n'agamba ondeseewo, kitange ondeseewo. Ng'era we baawalawalanga embuzi bwe batyo ne bagitwala, naye bwe batyo baali bamuzikiriza, bwe baali bamutugumbulira ebweru wa wankaaki. Kati era ne bagamba mufulume nga naye bw'afulumye, kubanga waliwo abaalobera mu wema. Abaalobera mu wema be baliwa? Abaalobera mu wema be bali eyo mu biteeka, bali mu mateekateeka ge bateeka mu ssanduuko. Abaalobera mu wema be bakyakola ebikolokolo ebyo ebyakolebwakolebwanga okunaabanaaba okutali kutukula, okunaabako mu butu, n'osiigasiiga obuzizi, n'onyimunguzaako mu kamwa, n'ovaawo ng'ogamba oli twara. Abo be baalobera mu wema. Kati abo bagamba nti n'olwekyo mufulume mugende okumusisinkana, kubanga ali bweru. Ali bweru, eyayingira era eyafuluma. Tewaliiwo mulala yenna. Ate gwe bagenda ate kuteekako bibi. Lwaki Sitaani teyeetaaga mumala mussaako bibi, omukola kye baagala. Teyeetaaga, kubanga ye emisango gye gyaggwa dda okugera. Teyeetaaga kumala ate mutikka bibi, mbu naye bamutikkemu awuliwo ekimenya. Ebyo mwogera ku byakutikka musenyu. Sitaani ogugwa omusango baagumala dda, era Bayibuli egamba guno gwe musango. Omusana guzze mu nsi, mmwe ne mwagala ekizikiza. N'olwekyo ensonga eyo bassebo ne bannyabo si ntuufu. Abadiventi gye bagenda batambuza oba gye basomesa bamanyeeka ng'abantu tebagyogera, era mwatandise obyogera nga mmaze kubyogera. Teriiyo Mwadiventi wa bulijjo ateega sabbiiti, gw'osanga Roadblock alinze sabbiiti. Taliiyo nga kyekintu alina kyakitegeera nako. Era bonna nasooka okyogera ne bagamba nkuze kutuuka wano siwuliranko Mwadiventi yenna ng'agamba mbu nno ate ebibi ne Sitaani alinako sheya. Bonna bwe bagamba bwe bakayana mpaka wavayo ate omumanyi omu, kubanga abamanyi babanga kati ekyaba bakimanyi balinga bataano mu Uganda. Mu Uganda nyinza n'obamenya amannya, kubanga nakibuuza owa wali omusumba ali awo mmanga awo n'ebibonyabonya oli n'agamba manyi naye muntu Ellen G. White naye muntu alinga ng'akkiriza nti awo yakolamu ensobi. Kati omu yekka yavaayo ddeyo n'agamba nti ku lunaku olusembayo bajja kubaawo okuwaanyisa migugu, Yesu aweemu oli. Akati oli basooke bamutte. Oba ebibi byaffe byatwala Yesu ku musaalaba, Sitaani ye anaagenda bugenzi, oba oyise musaalaba gwakubiri. Oba oyise musaalaba gwakubiri. Bayibuli eyogera nti buli we twonoona tubanga abamuzza ku musaalaba. So awo tubadde twagala kusomesaamu busomesa katono nnyo akakembuzi. Ekembuzi ke boogera ojja kusoma Baleevi 16 ne layini ey'okuna. Ojja kusoma, ojja kusangawo ekigambo Azaziru, mu Luzungu scapegoat. Azaziru eddiini zijoogerako mu ngeri enfu emirundi nga 14, nga n'ogwo ogw'Abadiventi kwe guli, nga boogera ku mbuzi eyo eyagendanga mu kubula. Ate bwe yagendanga mu kubula eyalinga agiwerekedde ng'okomawo nga bakunaaza, manya ng'onaaba emirundi yabanga yakuwerekera. Ani kumwe awerekera Sitaani? Ani awerekera Sitaani? Biri babikolanga omulundi gumu.
no wonder atonement egoya obwadiventi nebugoyagoya nebuteeka wali, egoya ebintu bya Yesu Kristo okufa nekuteeka wali, nebigoyagoya nebigattiragatira awo. Anazikubirangako akalulu embuzi zombi, akalulu akamu ka Mukama n'akalulu akokubiri ka Azaziru. Awo Alooni anaayanjulanga embuzi egwiriddwako akalulu olw'ekibi, sin offering, bawaddeyo offering. Ebintu bino byakolebwanga bibiri, njagala tutegeeragane bulungi. Sin offering does not necessarily mean nti the offering is sinful, nti oba it has sins. Eri sin offering yo yavangamu evvumbe erisanyusa Katonda n'abanga aweereddwa saddaaka, ate eno nefuluma netwala kakica, netwala ebibi nebigenda eyo. Mu kubula byagendanga awatali bantu, bwe kituuka ku Yerusaalemi byafulumizibwanga ebweru. Muddemu mukiwe second thought, nga teweekutte bwekwasi ogambe nti ayogera biki okunoonya akavuyo ako. Ddamu okirowoozeeko bulowooza, ddamu okirowoozeeko, kubanga Yesu yandyewaddeyo kimu kyokka nga saddaaka, ebibi n'atabitwala ate. N'atabitwala. Genda contradiction eddako, tuddeyo contradictions. Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba nti he himself, Jesus Christ, bore our sins in his body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By the wounds you have been healed. Omusaayi gwe gwakola, ekyo ne kiggwa, ekyo ne kiba nga kyaggwaawo. Kakati nabagambye ekintu kye bayita investigative judgment nti kifu. Investigative judgment gye bagamba mbwe yatandika mu 1844. Omuntu yenna mbwawo Katonda yatandika okwekenneenya buli kibi kya muntu yenna. Ebyo byonna olaba nga bikontana. Kati ekibayamba okuyimirizawo doctrine eno, balina kukuba musalaba ne bagujja mu kkubo. Ekisobola okuyimirizawo doctrine y'obwadiventi kukwagera ekyo ekigambo kya atonement nti ebibi balina kigeta bwe batyo. Otherwise we mutakigeta bwe mutyo nti waliwo investigative judgment, bakyekenneenya bakyakebera. Ate investigative judgment etandika etya? Batwekenneenya ebibi nga Kristo yamala dde okufa. Era bwe mutyo we mwagamba nga mulaga ng'omugayaavu oba yafuna accident, oba nga bwolaba kamalayika ka Danyeri bwe bakakwata ennaku 21 ne Yesu ne mumugeraageranya bwe mutyo nti okuva lwe yafa in 33 AD to 34 AD, emyaka egyo gyonna ne wayitawo emyaka 1803 oba mu 1807 nga Yesu tatuuka nga gye yali agenda. Ne bwe yandibadde enfudu nga ye yatambula, yandibadde yatuuka dda. Kakati bassebo ne bannyabo, tugenze ffe ku kye tukkiriza nti it is a contradiction kusinziira bwe tusoma. Ellen G. White agamba nti Katonda yeetaaga trespass offering okusonyiwa ebibi. Sikati. Era kyova olaba nti baakwatirwa mu ndagaano enkadde, omutego gw'abanywerezayo mu wema. Bayibuli kyeva ebagamba mufulume tugende bweru okumusisinkana. Lwaki? Omusalaba guli bweru. Omusalaba bwe guba guli bweru, abali munda bayinza obutalokoka. Kati mwe muli bweru, muli munda mu wema, mwe mutotoogaliganira.
abavuluka ebweru abavaayo be basobola okulokoka. Isirayiri teyinza kulokoka leero. Lwaki? Bali munda, bakyakola saddaaka, bakyakola ebintuntu. Era wano waliwo ne yali ansobedde, naye kamuleke kuba bukwano gwange nnyo, naye yali ansobedde asasa ebiriga, ng'ekiri wali basala ebiriga. Naye nga bano tebagenze kwonooneka. Leeta endiga, buli alina endiga akasaawa yandiga. Ambaleke. Kuba mulinayo olunaku lwammwe, saagala batabulira wano. Muyinza obutawooma nga nagenda mbasokoola. Ono agamba bw'ati mu kitabo kye kibayita The Testimonies Volume 5 peegi 339 nti you cannot make every case right. Tosobola kulongoosa buli nsonga. For some who have injured have gone into their graves. Kubanga abamu abonoonye bagenze mu ntaana zaabwe. And their account stands registered against you. Naye era bye bakoze bisigala So in these bibawandiikiddwako. cases the best you can do Kati ky'oyinza okukola ekisinga mu bino is to bring a trespass offering kwe kuleeta ekiweebwayo to the ekyokwonoona altar of the Lord. ku kyoto kya And he Katonda, will accept and pardon you. era ajja kukuwulira akusonyiwe. Muwulire omukyalo ono mugezi. Ebyo ebintu bye mulaba bye balina ebyo byonna. Ekintu kino bajja ne batwesibako nti abalokole babba abantu, balokole basabiriza ssente babba abantu. Kaakati njagala okutegeeza giwaiti ebitandika. N'agamba nti oyinza okuba olina ebibi. Naye nga gwe wabikosa yafa dda. Kale leeta wano ekiweebwayo. Leeta ekiweebwayo obe nga akusonyiwa. Waayo kye bayita trespass offering. Ekyo kyaliwo mu ndagaano nkadde. Olwaleero tetukyasobola kuwaayo. Saddaaka zonna Bayibuli egambye saddaaka n'ebiweebwayo tewabyagala. Kyewava ontegekera omubiri. Mulimu ebintu Katonda byakoowa. Isaaya 1 okuva ku lunyiriro lwa 11 n'okuva ku lwa 13. Mulimu ebintu nga Katonda yabikoowa. Bw'agamba nti abikooye aba abikooye. Lwaki omuntu bw'aba akooye ekintu okimukakaatikako? Agamba bw'ati, zigasa ki saddaaka zammwe enkumu ze munsalira olw'13 mukama wange olw'13 temuleetanga nate ebitone ebitaliimu. Temuddangayo okuleeta ekitone kyonna ekitaliimu. Oddangayo obubaani bwa muzizo gye ndi. mmwe abawuuba obubaani abakatuliki n'abasiraamu muliko ki? Ekyo temukiraba, nze nakiwandiiseemu. Emyezi egibonese ne sabbiiti. Mmwe abalinda emyezi egibonese muliko ki? Sabbiiti bagambye eyo. Do not bring worthless offerings again. Worthless kitegeeza ebitalina na sense, ebitaliimu makulu. Incense is repulsive to me. Repulsive ate oluzungu lwogera na kirala. Repulsive kyekintu kyatunulako ne kiddukawo naye naddukawo. That is repulsion. Your new moon and Sabbath bw'atunulako abo observances. mwezi gwavuddeyo ne mukebera mu byuma otera oli emmere. Lya mmere yo bulijjo olira ku mwezi. Lya mmere yo. The calling of assemblies. I cannot endure wickedness. I cannot azisena wickedness mu luzungu. New moon and Sabbath. Nkoye ebintu bya sabbiiti. Kakati ekikulupu kyammwe nga mukuuma sabbiiti musookenga kweteekako Ichabod. Rejected group of people. Babagaana era singa nnyina bwe mbasooberera ne mbawandikako ekipapula ekinene. Bano ba Ichabod be baagaana mu Isaaya 13. Omusajja yabagoba ajja kuddamu abagobe. Ku lunaku olusembayo bagenda batwala nkaguddeyo. Mbalabulamu ekyanga mbalabulamu ekuzaago mutambulatambula n'akatapo. Waliwo akavubuka katambula n'olubaawo mbukatubaliramu ennamba ezo bwe zitambula kabalamu nekabuza wakoma mu piiki. Wakoma mu piiki sebo ze natuuka ne mu siniya 2. Okwo okubala mbwalina amagezi abalirire omuwendo gw'ennamba. Bagamba gukokota eri mu Ezekeeri. Formula akijja mu Ezekeeri. Ate ennamba ze exercise eri mu Daniel 8. Kati ate instruction ziri mu kubikulirwa 13. Who is fooling who? Bagambye mubalire omuwendo gw'ennamba. Mubalire muwendo ly'erinnya ly'omuntu gye mba mbalirira. So sebyo
babikooye akooye Katonda bw'aba akooye talina gwe yeebuuzaako ye abikooye akooye fisitisi zammwe mbaga zammwe n'akoowa sabbiiti zammwe abikooye n'agamba they have become a burden to me a burden abiraba ng'omugugu anobyeti katabyetisse bannange omuntu aba atamiddwa omuntu bw'akugamba ebigambo bino nti you are repulsive n'ayongera n'agamba you are burden nkubuulire bw'otanoba oba tokyanobye mu nsi oba wafa nadda nga wafiira awo ne bakuziika mu maka ago n'otamanyi I am weary of bearing them. I am weary of bearing. Akozesa ebigambo atamiddwa, they are repulsive. Nakozesa ekigambo burden. Nakozesa ekigambo weary. Weary kukaddiwa kuwulira ng'omukaddiya omuntu akugamba nti wenkutunulako wenkaddiira wenkulabirako wenkaddiira omuntu oyo toyita mu maaso ge toyita mu maaso ge nga gwe bw'oyitawo bw'oti awulira nga yeetika omugugu n'oddamu n'oyitawo n'aga nkaddiye n'oddamu n'oyitawo n'agamba ati ekyokusatu n'awulira aga mpulira ekinsindiikiriza okweyongerayo mu musajja ne mwongerayo isiripalusifu ne sabbiiti n'agiteekamu mu byakooye n'akwata n'asuula wali gwe n'otatya era n'okeera n'ogamba mwemukwata sabbiiti mwemukwata sabbiiti baakukoowa singa omanyi bwe baakukoowa naye mbagambako mbayamba ate mmwe mukaayana bukaayanyi. Hallelujah. So era n'agamba n'okugamba wulira ekiddako I will hide my eyes from you. Katonda bwaddukira agende yeekweke omubuuza mukama weekwese eki badiventi kakati bassebo ne bannyabo lwaki kino ekintu tetukijjaawo notukitegeera nokkiriza okutegeera tukaana kunoonya mukama yeekwese lwaki kulinaana kanisa y'abadiventi biibyo ebintu agambye nkoye munkoyesezza mpulira mugugu mpulira nkaddiwa mpulira mumala ngenze kwekweka ekintu ekikwesa Katonda gwe n'okizza n'okyogera nako andi bwe yampeeza ka message ne bw'onooleekaana nze sijja kulokoka kati nze mbu nkugendeyo mugeyeena bino byenjogera nze mmanyi nyamba ggwe bw'olokoka kitaasa ggwe bw'otalokoka nze mba nkunaabye mu ngalo mba nkuyamba ekintu nakirimu nkimanyi bwe kinyogoga nkimanyi obutopiki obuliwo nkitegeera obuntu obusomebwa nkiraba tekirina vision nkimanyi tugenze tuddeyo wammaku contradiction eddako wali wabaddewo olunyiriri tubadde ku trespass nga kyetaaga kumala kuwaayo Katonda abe nga akusonyiwa nti kubanga oli gwe wasobya yali yafa dda kakati olwo tukiteekewa kubanga tewakyali watukuvu watukuvu mmwe be twadikiwadde babagobye mmwe bayibuli emaze bagoba ne muyiye eddiini eyammwe iyo bayibuli egamba etya mu Yokaana ekisooka 1:9 agamba bw'ati bwe twatula ebibi byaffe ye wa mazima era omutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe very good n'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu. Omusajja atunaazako ebibi byaffe byonna ebitali bya butuukirivu bwe twatula. If we freely admit that we have sinned, the price is admission, to admit and confess our sins, he is faithful and just, true to his own nature and promises, and will forgive our sins and cleanse us continually from all unrighteousness, our wrongdoing, everything not conformity with his will and purpose. Very good. Kakati basebo ne bannyabo nze kyekiri kye nabagambye waliwo bayibuli bano abasajja gye baagala naye nga tebaagala gibategeeza
bagiyita TCW. Ye bayibuli gye bembuleesinga. N'aba Jehovah's Witness tebakayanya bayibuli zino naye bayina eyaabwe nga yakyama nnyo eyafuluma mu 1994. Bayina eyaabwe gye batambuza. TCW kitegeeza the clear word. The clear word. As simple as that. T, the, C, clear. W, word. Kati oligiranga bajja boogera waliwo abooluganda bayibuli ejja gye bayita ecumenical bible, ecumenism. Bonna olwo ne batiisa buli muntu yenna nabeera ku bunkenke. Ecumenism mugenda kyerabirako n'amaaso gammwe, mukyesomereko, mugenda gyekwatirako n'engalo zo. Muganda wange gwe ampuliriza, ebintu bino bimaze okuba koodi era bisemberedde ddala. naye muzeeyise ndabulanga akutte ebintu ebyo. Wo akanga buli muntu yenna amaanyi ne gabula n'omuntu yenna ayinza okusomayo bayibuli. Era papa yamaze dde okulangirira n'agamba nga bw'asazeewo ensi yonna okugizingako kubanga yeefudde Katonda. Ti Roma efuuse ekizibu. Abatunuza gye mutalowooza mu mbeera eyo, Abadiventi tebasoma nayo mu bayibuli. Boogera ebyo buli omu n'atya bibye n'agamba Mukama. Babitubuuliranga buli omu n'alowooza alimiroke, buli omu n'alowooza obusolo bwe bwalunda n'agatuwedde. Ne tuvaamu nga twenyamidde naye nga tewali bulamu. The clear word of God. Ono agikozeeko ne kalisaaki akamangu. The clear word, originally published in March 1994 as a clear word Bible, is an English language devotional paraphrases of the Bible expanded for clarity. It is an interpretive text of the Bible written as personal devotional exercise by Jack Blanco, former dean of School of Religion at Southern Adventist University. Era bannange ng'owayiriza mu kuya nti nnimba yiyo. Southern Adventist University to be an additional study tool and devotional alongside the Bible. Kati eyo mwe tebagibalaga, bagikweka eno emabega. Major portions of the translation are material added by the author. Yagenda yeyegattiramu ebintu. Ono bosi nga yagenda seba yeyegattiramu. It is printed in chapter and verse format. Njagala kaliko 3. Kona ku 3. Otyo. Kakati waliwo we bagenda bagattamu. Archived from, no, go back. Waliwo ke bagenda bagattamu. You have pressed double. Bible version is translation. Religious Stories, retrieved 25th December 2025. 1. Njakulaga ebikontana mu Bible eyo bye yeeteeramu. Omugagga Blanco, omuntu omu n'atula ne yeewandikira Bible. Jack Blanco, nga dean of religion at Southern Adventist University. Yakuba Bible bonna bagikwese tebakulaganako, bakeberera eri manju. Oba simbawayiriza oba kale temugikweka mugijjeeyo. Mugjeeyo Bible, mugijjeeyo. Was initially printed at the school by the Southern College Press of Southern Adventist University and sold in church-owned Adventist book centers. Yamala batundira mu Advent balina ebyama byabwe mwe babulizabuliza buli muntu yenna. Though the clear word is not yet officially endorsed by the Seventh Adventist Church, kubanga balina gironkinga. It is now being printed by Review and Herald Publishing Association. Ensi ebakitta
baagala emala okufuluma mu bungi bagirange bagende bagireete, naye nze mbabuulidde era bwe banaagiranga mwenna mumanye nti obuzibu buzze. Chapters 11 and 12 of Daniel were a challenge, era yekyabatiizinga nnyo okulaba bwe babikyusa, naye yakozesa eddembe lye era n'abaako ebintu byagenda akyusakyusa nga bagenda bakyusakyusa ebintu bingi. Tujja kulaga ekyo kyokka mu maaso awo, tubalage contradictions eziri mu bayibuli eyo bagende okugireeta nga mmwe mumanyi oba munabikkiriza mmwe muzzaawo mbu mulinda enamba egenda kujja anakkiriza muganda wange nowaayo ekyenyi kyo. Kati abantu bona buli omu naakwatako ne ku kyenyi, njagaana nga ye sitaani musiru nemumusomako ng'era aleeta ekyenyi era nga galeeta ekyenyi. Wamma tuddeyo va ku TWC tugende mu maaso. Bayibuli egambye, if we confess our sins he is faithful and just and will forgive our sins and purify us from all unrighteousness. Bwe twatula ebibi byaffe ye wakiseera w'amazima okutusonyiwa, wakiseera w'amazima okutusonyiwa n'okutunaazaako byonna ebibi byonna. Akati bo bagamba nga bagala tolaba Zaakayo bwe yaliwa n'awaayo sente ziri mu yeekaalu, bo gye baddukira Zaakayo nagamba mukolenga bwe mutyo. Fenna bagaye buli kibi osobola okisasulira. Bwe mba natta mwana wo mba nyina kusibirwa bweru, mpeeyo ki? Zaakayo yasasula sente, yali yalya sente. So we cannot buy that kind of stuff. Wamadduka obudde bwaffe buweddeyo, tweyongere ku contradiction yeddako, tubaluddeko nnyo ate nga tulina bingi ebyokubagamba tulina bingi nnyo. Ekiddako awo, can we say we are saved right now by Christ's grace? Tugambe leero tusobola kulokoka. Yatuuka ekiseera n'ayogera ng'Abasiraamu, muntu tasobola kulokoka kati, omuntu tasobola kulokokera ku nsi. N.G. White ayogera bw'ati nti those who accept the Savior, however sincere their conversion should never, however sincere their conversion, newankubadde ng'okukyuka kwabwe kulinga okutuufu ennyo, should never be taught to say or feel that they are saved. Tebasomesebwanga kwogera newankubadde okuwulira ng'abalokose. Those who accept Christ in their first confidence, abo abakkiriza Kristo mu buvumu bwabwe, say I am saved, bagamba nti tulokose, are in danger, bali mu kabenje of trusting to themselves, ak'okwesigamako bo bennyini. Can you imagine? Ebyo jabisanga mu kitabo kye bayita Christ's object lessons, page 155. Bayibuli egamba sinaffeffeka. Kale katusooke tusoma olwo mu Yokaana ekisooka 5:13. Agamba bw'ati, ebyo mbibawandiikidde mmwe mumanye nga mulina obulamu obutaggwaawo mmwe, mumanye nga mulina obulamu obutaggwaawo mmwe, mwabakkiriza erinnya ly'Omwana wa Katonda. Gwe kasitokkiriza erinnya ly'Omwana wa Katonda. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, which represents all that Jesus Christ is and does. Wammatera dduka mangu mu Yokaana 3 okuva ku 16. Yokaana Enjiri ya Yokaana. Enjiri ya Yokaana essula 3 okuva ku 16. Agamba bw'ati mpaka 19. Kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula, naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Kubanga Katonda teyatuma mwana we mu nsi okusalira ensi omusango, naye ensi erokokere ku ye. Ensi ekimutumya wano, ensi erokokere ku ye. Agirage bwe balokoka, ensi erokokere ku ye. Kati ate gwe bonzize emabega era obatolokose. Katonda alikuba ekisenge ekisiige.
amukkiriza tegumusinga, atamukkiriza gumaze okumusinga. Amukkiriza tegugenda kumusinga kubanga takkiriza linnya lya mwana, ate ono atamukkiriza gumaze kubanga takkiriza linnya lya mwana eyazaalibwa omu yekka owa Katonda. guno gwe muki genda gwe kuluddako musango, kubanga omusana guzze mu nsi, omusana guzze mu nsi, abantu ne baagala ekizikiza kakati okukira ekitulokola omusana. omusana tokiteeza kumulisa leero gwe nogaa siraba abaga nti ndaba oba weereeterako obuzibu mugaye nimujja kulaba mu maaso eyo tokyemulisa kati gwe nozibiriza nga weebuzabuza nogaa nti togambanga nti olaba kati ku nsi bagambye omusana guzze mu nsi ate gutumulise leeta awona ekisooka emu 15 agamba bw'ati Timoseewo ekisooka emu 15 ekigambo kyesigwa era ekisaanira okukkirizibwa kwonna nti Kristo Yesu yajja mu nsi okulokola abalina ebibi, mu bo nze olubereberye. Mu bo kino ekigambo kyesigwa yajja kulokola ate mu bo nze olubereberye. Ne gwe yalokola wuuyo be yalokola baabo gw'ogamba otya nti omuntu talokoka kati. This is a faithful and trustworthy statement deserving full acceptance and approval that Christ Jesus came into the world to save sinners, among whom I am foremost. Agamba yalokoka ate gwe owakana. Olwoba owakana ki? Wuuyo agambye yalokoka. Kino kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Timoseewo ekisooka 3 okuva ku lwokubiri. Agamba bw'ati 3. Kino kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka. Oba 2:3. Ekyo kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. 2:3 gye tuliko. Ayagala abantu bonna okulokoka. Ayagala abantu bonna okulokoka. Era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. N'okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Obulokozi bwajja. Kubikkulirwa ennyiri zitandise okubuukabuuka wano. Kubikkulirwa agamba n'empulira obulokozi buzze n'eddoboozi ddene. Kubikkulirwa 12. Okutandikirawo. Kubikkulirwa 12 okuva ku lw'ekkumi. Agamba bw'ati. N'empulira eddoboozi eddene mu ggulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe n'obuyinza bwa Kristo we, kubanga aloopa abaganda baffe yasuulibwa abaloopa mu maaso ga Katonda waffe emisana n'ekiro. Nabo bamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ekigambo eky'okutegeeza kwabwe, ne batayagala bulamu bwabwe kutuusa okufa. Kale musanyuke eggulu. Ne bw'olekeraawo obulokozi buzze ne Kristo. Obulokozi ku lw'ekkumi ddayo wali obulokozi buzze. Agambye and I heard a loud voice in heaven saying, gyalina loud sinakaama sina bya lwegonzogonzo. Now the salvation, obulokozi, and the power, and the kingdom, the dominion, the reign of our God, and the authority of his Christ have come. Gambye bizze, gwatoga tebyajja. Birijja. Kati gwe wajja, gwatogamba birijja. Ono agambye bizze. Buzze obulokozi. Olungereza lukijjayo bulungi. Ne bakubulira n'ebyebuzze nabwo. Buzze our salvation and the power and the kingdom or dominion reign of our God and the authority of his Christ have come. Bizze have come. Tekyajja na kimu. Kati ate Yesu najja nga ali bbeya ng'ate olugirugaye najja na bino byonna nga tokkiriza nti yajja. Ennyiri zitandise okuneesombako wano. Kulokoka. Naye Basesalonika alina lwayogera olugiriri olwo nga luzibu nnyo. Olugiriri olwo luzibu nnyo. Basesalonika ekisooka 3 olwokubiri.
agamba bw'ati, Eh. ne tutuma Timoseewo muganda waffe era omuweereza wa Katonda mu njiri ya Kristo okubanyweza n'okubasanyusa olw'okukkiriza kwammwe. Satu. Okay. Basosonika ekyokubiri 3:2. Oyo yokka yekka yamalamu amaanyi n'ogamba obandekeraawo. Era tulokoke eri abantu abatalina magezi ababi, kubanga okukkiriza si kwa bonna. Ekaaga obula okulekerawo n'ogakamba alokoke. Muntu omulaze ennyiriri zonna, omusomedde buli kintu kyonna, yo Bayibuli kyeva egamba, era tulokoke eri abantu abatalina magezi ababi. Tulokoke eri abantu abatalina magezi ababi, kubanga okukkiriza si kwa bonna. Olwo ntera dusoma nga naatera okukoowa, naye mbaŋŋenda ate nenzijukira, kubanga akatikiriza kayogerera bino, maze okuggyayo abantu bange abasinga, nsigazaayo mwannyinaze omu. Kati ate ye ekizibu kyokka kye nafunye nti ye talina nakyamanyi, talina kyamanyira. Ne Bayibuli namugulidde engulire bwe nti nengimukwasa. Omubuulira kino n'akubulira Pasita Bugingo, omubuulira kino n'akubulira omusumba w'ekindi, omubuulira kino buli ky'omusomesa agaana yeera. N'abalokole gwe nga bafujjo, gundi yafuma gundi wano. Ye nga bambi olaba amagezi ge tolina bw'ogenda gayamba, kubanga ensi baakolera abalema obugaali ne babateera wali. Obulema ne buba nga tojja buwulira nnyo. Ne baddira omuntu atalaba bulungi muzibe, ne bamukolera gaalubindi. Abe nga tajja kuwulira bulungi, ne bamukolera gaalubindi. Ne bamukolera n'ekirala ke bakayita ka walking stick. Naye omuntu ng'obadde tolina nnyo magezi, ensi teyizangayo kintu kyonna kuyamba ku muntu nga si mugezi. Ababa abaleko oba bafa bafe. Kyova olaba nti oluusi twogeza eddoboozi ly'amaanyi nga tukaatiriza ebintu, mwe ne mugamba nti nkuwabwa obukambwe. Toyinza butakambuwala ng'olaba oziise. Naziika Edisa ng'afiiridde mu Advent, nenziika Saala afudde mu Advent, kubanga ewaffe nze mukulu waawo awo, nze mukulu w'ekikaawo. Bw'ofiira mu ddiini endala, ab'eddiini yo tebalina kuziika, balina kusomayo ku bubaka. Nze mubuulizi, era bo bakimanyi. Okufa wali ewaffe tewaliwo misa ndala yonayona muntu kyasobola kusoma. So olw'obudde bwaffe nti bwenze nnyo bassebo ne bannyabo, njagala kubagamba nti Yesu Kristo yatusasulira buli muwendo gwonna, si gye tubaddeko ey'okusasulira. Yatusasulira nti twalokoka. Tubadde controversy egamba twalokoka oba tulirokoka. Ng'omumpembe yagala tetusobola kulokoka. Mu peegi ey'ekikumi55 yo Bayibuli egamba tulokoka. Bw'olokoka oba olokose. Bayibuli eyogera mu bikole batume endooza 2 waliwo abaalokokaawo bangi mala kubalaba. 2 nsome. Era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi, n'ababuulirira ng'agamba nti mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama. Awo abakkiriza ekigambo kye ne babatizibwa, ne bongerwako buli ku lunaku luli abantu nga3,000. Ne bongerwako abantu nga3,000. Nzirirayo kwana. And Peter solemnly testified and continued to admonish and urge them with many more words, saying, be saved from this crooked and unjust generation. Mulokokere mulembe guno ogwakyama, mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama. Mulokoke. Era ne bakiwulira abantu 3,000 ne bakkiriza, ne babatizibwa. Ne babatizibwa. Kakati gw'ogamba nti teri kulokoka kwa kaakano. Babo bagamba nti n'okulokoka kirina kikitegeeza, nakyo tujja kikwatako. Buli wokirako nakwe kujja kujja nga mulamwa. Waluganda ogwo nakwe kujja kuba mulamwa mulala. Tujja kutuula. Balina olwewombeekerezo, naawe n'oguma. Kumba omuntu agenda okufa. Tetugenda kusirika busirisi. Tetusobola. Tugenda kwogera, tugenda kubinyonyola abantu,
abantu bagenda bikwata mu mutwe, tujja bibasiiga yonna tugende nga tubagema. Ogenda okugenda ng'okyama ne sabbiiti bagaye gwe oli waki mu adiventi, olaba Katonda yabadduka, bwe mubalaba mudduke. Katonda yagaye nti mbeekweka, mukono gwaye gumbeera wala, I will hide my face from you. Hide, God will hide. Bino byonna byaki tubibagamba kubanga tumanyi nti obudde bugenda kukya, empaka zigwe mu kibuga. Tubibagamba kubanga tumanyi nti obudde bujja kutuuka, otandika okusinda ng'olwogenda. Tubibagamba leero mubiganira mu gurupu, naye waliwo akaseera akajja okutuuka nga buli muntu agenda kuyimirira yeerwaneko yekka, nga addamu yekka bye yaddamu. Bakubuuza ani yagamba okukwata amateeka, nagajja kubali be nagawa. Gwe n'oleeta olugezigezi n'ofubutuka mu Uganda, gwe gwani ennyo agakwata nga tikkula bano, gwate ogeetikka otya? Gw'ogeetikka otya? Waliwo ekiseera eky'ebibuuzo ne bagenda okubuuza nga tokyasobola kwanukula. Nbagamba abooluganda mulowoozenga ku biseera bwe bityo. Waliwo akaseera omuntu lwagenda okusigalako obwomu. Bw'otasigala bwomu wano ku duniya, lazima osobola okusigala obwomu awantu wonna. Bwe muba mu gurupu, eddiini enguma, eddiini enywera. Bwe muba mutambula nga mugenda mwogeramu, bwe muba muyimbira mu kwaya, eddiini ebanywevu. Naye waliwo akaseera lw'osigala obwomu nga maama wo tagenda kuyimirira, kitaawo tagenda kuyimirira, nga tewali n'omu agenda kukwogerera, okujjako okupulaningira ebintu byo n'obiziba. Waliwo akaseera ako ke bagenda okusiba akaba, oleme kuddamu kwogera kigambo kyonna. Bakusiba amagulu ago oleme kuddamu kutambula ng'olina by'olaga. Waliwo akaseera ako bagolola engalo, si kulwa ng'ogenda n'ekinusu. Obwo obudde bwe buli. Kati olw'okuba waliyo obudde obufaana bwe butyo, mwerowoozengako olowooza. Bayibuli egambye mu Bebulaniya 2, kyekituva kitugwanira ennyo okulowooleza ddala ebyawulirwa. Kabe kasinge tuwaba ne tubivaamu. Kyangu nnyo okuwaba, kyangu nnyo okugoberera ekintu nga kifu. Ate busevenifide si kuwaba. It is totally wrong from the word go. Bufu tebuliiko nagamba mbuka kyakwekenneenya. No. Si kwekenneenya wadde akatono. Ekintu nkugambye kifu. Okuviira ddala bakiyiiza, okuviira ddala kutomera kwonna, okutomera okw'emirundi. Disappointments ezizze zibaawo. Kyova olaba ebimu ebitabo bijja kugamba nti Mira yasooka kulangirira 1843. Bwe gwalema n'agamba nedda, it is just a matter of months. Ye Katonda agezesezza just kugumiikiriza kwaffe. Tugende mwana mwena. Era mwana mwena ne kikuba. Kyaddamu ebbakuba mu 56. Ne kibakuba buli bwe balangirira ebinaku kati baabivaako tebakyalanga nnyo. Beesiba kuba Katuliki be bawaayiriza. Mutuwaayirizanga muliraba. Beesiba kwabo. Walingawo omukyala. Mukadde simanyi mama Muteesa. Ankubira sebo musomesa tega primary radio. Olaba leesawo akasajja nga kagamba nze mpa abalokola amaanyi. Era nagenda Emagombe nembagwa ne pasita gundi nengenda naye ne pasita gundi nebagamba naye bannaye kati mwe muliviireeyo muddeko ku magezi ataaga photoshopping. Ate muve ku photoshopping mutegeere kati kino bakiphotoshopinze kino kiri oligino. Obuvubuka bwonna obwagala airtime kyebukola. Mulimu n'abakalisa g'abalokole nga manyi nga emitwe gy'abakulembeze gijjudde ebituli. Buli ava Emagombe jangu. Ffe twatta gundi ne tusula n'ennyonyi. Ennyonyi yafiiramu abantu n'ennyonyi endala era. Ffe twaleeta accident ya Cosmas Adiebo omutwe, Prime Minister wa Uganda. Abalokole nga bakuba mu ngalo bannange. Era olumala obalimba ebyo nga buli omu asaba. Mwena mmwe saagala bakuteka ekisanda nga mmese. Don't be dropped. Ave Emagombe ani yamugambye aveeyo.
abadde akola ngaani. Waliwo akawala juzi katutuusa mu night prayer kwolwo nejjula. Nze natuula kubanga baali bandekedde nga nze mukulembeze bekisibo bakirese emikono gya kati nentuulawo naye baalebuka bamutadde mu puroguramu kuba nze bwesibukkiriza. Ne kajja ne kagamba nze nali next went ku sitaani nga nze kumpi oba nga kireero olabona buli omu abantu beebaka naye wano nga buli omu atunula era nga nze bwentuuka nga waliwo n'abavunnama naye ekisa kya Katonda nga lyava mu bitiibwa bwe bityo nga ojjawo amagezi ago mbu nga tulina sente empya n'enkadde naye mpaka byonna bwe twagamba mbitadde nakatunuulira gandaba konna konna. She was a beautiful girl era akimanyi tekayinza kugenda mu maaso kumala myezi kuba kazunga butunzi kagenda kawoba obujulizi mbukaali kakwanuka sitaani simanyi kaganda ke simanyi bwasoma naye ebyo ngaani gwosiriwaza gwolimba ezo zonna sitoole nze toyinza kunimba. Lwaki banimbako nenkowa nali nvuga oluganda nga nti nze nagenda mu ggulu banzijemu ne bakuyisaawa naga nayita wano mu kawompo nesebo nasanga bamuwadde lumu mu kibuga awamu nenseka nengamba oluganda nti omusajja oyo abadde mukwano gwange ebbanga ddene tumaze naye kumpi emyaka 8 nga mukwano gwange nga tambulira nkoti waliwo yamuyisa mu kawompo nange neewunyisa kubasanga nga mutudde ababuuza nti abagaba bamuyisa mu kawompo. So baganda bange mwenna abadde bawulira enjiri eno nkukubiriza nga nkugamba osobola okulokoka. Yesu agenda kudda ku bire, agenda kudda okuwa buli omu mpeera ye nga bwe yali. Bayibuli ega buli muntu yeetikka omusalaba gwe agoberera omusalaba gwakukomererako bibi byo gwakwejja kwamini buli omu yeetikka omusalaba gwe amugoberere. Twagala tuve ku nfumo z'abantu muve ku ebyo ntolya kino tolya kiri. Bayibuli egamba eri abaasiigibwa obugwagwa ebimu bya muzizo naye abalongoofu teri kintu kibi. N'olwekyo ebyo byonna tubiveeko tusobola okuyingira mu bulamu obutaggwaawo. Katonda bw'agenda otuwa obuwi obutali bwakolakola kufiirwa ebintu bwe bityo bakusasula mbutokkiriza kukwata ku ssente mbulwa sabbiiti omusajja azze kusasula. Omusajja yeerekereza agambye ssente zimukema kwata ssente. Omutaasa ekikemo mbusikwata ku ssente ku sabbiiti. Anoga nti baabaloga mbabuulire baabaloga muyinza okuba temufuuwa mmindi naye nga zonna ezifuuyibwa ekasubi nga zolekeramu. Gwogamba otya nti tobagenda kusasula. Oli ayagala kukola bulungi yali akulyaza amaanyiza azze ku Saturday ate olukiranga ogamba kyekibi okukola ku sabbiiti oba kyekirungi kati okusasula kibi. Nze munsesa tugambe kimu nti semuli ddiini it is a choir. Awo tujja bakkiriza nga bwolaba Nandujja gurupu ye nga bwolaba ki nga bwolaba Firebase ani omulala nga bwolaba Kirabo gurupu ye bo bayimbi kubanga ekyo kyo tusobola obbakkiriza mukikuba naye ebintu by'okusomesa muve ku bintu. Wama oba oyagala okulokoka ddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Mpa omwoyo omutukuvu annuŋŋamyenga. Weebale Yesu ndokokedde ddala. Amen. Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nkwebaza olw'abo bonna abakkiriza Mukama okulokoka. Nkwebaza olw'Abadiventi abaatula n'abalyatula ebigambo bino byonna bye twogedde. Mukama bw'ogenda okutaasa okuva mu bulimba obwenkaniddaawo mu nzikiza eyenkaniddeawo
nkwegayidde obawa ekisa, obanyweze mu ngeri ey'enjawulo. Abasekerizi baleme okubamalamu amaanyi, baleme okubanafuya, baleme okubakyalirakyalira. Abaagala okubakyalira babagobera ebweru ku sipiidi. Nkwegayidde Mukama baleme okubaganya okuyingira amayumba gaabwe. Bayibuli eyogera kubatambula nga basensera ennyumba ennamba ne bavuunika enju nnamba. Baleme kukyama mu linnya lya Yesu. Mukama nga bw'ozootaaza abantu abalala, na bano bataasize ddala, bano abakkiriza obulamu obutaggwaawo, kubanga babadde balina okunyiikirira mu Katonda naye si mu kutegeera. Nkwegayidde bataase bayingize mu bulamu obutaggwaawo. Nkwegayidde babikkire ku maaso balabe ebigambo bino, balabe omukisa guno ogubateereddwawo, beekwate ku mugwa basobole okulokoka. Byonna Taata tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Ennamba eyo gye babateereddewo ya Pastor Emmanuel Kisuze. Bw'oba olokose omugamba, mukubira n'omugamba nti nze naye atudde obulokozi nalokose. Tugenda kubatiza nga bdi nga 14 tugenda kubatiza abaalokoka. Atulinawo bameka? Twakafuna 40. Tugenda kubatiza. Waliwo yaŋŋambye okumuwandiika ne mwerabira. Okay. So tugenda kubatiza. Tujja kubatiriza mu kifo, tujja kibabuulira, naye tubaagala ddi wano nga 7 ku Sande eno, ku Sande eno kawungeezi essaawa 5 abagenda mwenna okubatizibwa. Bw'oba okubya essimu ogaba n'essimu yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugenda kubabatiza. Abatalina bakwewandiisa ng'ogamba dadi yabuulira, tojja kubatizibwa. So tugenda kubabatiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwo olunaku lugenda kuba lunaku lw'amaanyi nnyo. Tugenda kuba nga we shall celebrate. Tujja kucelebratinga, naye bw'onojja tujja kukubulira bw'ogenda okukikola. Ate mwe abavudde mu Bwadiventi tugenda kubaddamu. Oli yali abanaaza byammwe, baali bakunaazaako gundi Lweza, naye kakati wano tugenda kuba tubabatiza ebyaddala bye mutegedde. Yes. God bless you. Thank you very much.